Abanai, tuli ku Ugandan lifestyle. Muli mutya, mujebale. Gana mwole sima runji banange. Olayo tumenye likodi. Mokufuna abalwadde ba COVID. Abanje nyo. Chino chibadde leero. Techitutuka ngako. Unakulumu loka. Tufunya abalwadde bisatu. Mukumi na munana. Aba COVID-19. Akarwadde kasa asanye nno. Kasa asanye bya ddala. Abalwadde bisatu. Mukumi na munana. Kitegeeza ki nti jatu tuyinza okufuna ebitaano bannaake. Okusinziira ku kyenda bawana. Si byangu. Kama temetemeremu engeri bulwadde bunjo busaasaanyemu. Mumanye woyo ddala ddala mwegere. Owo ino omuntu mu district yeno. Nawe pime mwonabe. Entema temebadde bweti. Abalwadde 10, 5, 3 babadde ba makomera basibe wewunye mu prisons corona COVID yatuukayo ddi era omu abadde staff member tulabe ba contacts and alerts ababadde batabaganyeko n'abasokolwala be babadde 16 be banu wamanga Kampala abalwadde 5 muzakedi mu malwaliro mu butale ne mafactory Kiryandongo abalwadde 14 eggulu efunyeyo 9 Mbarara bafunyeyo nabo 9 Kitugumu wavuddeyo 8 Arua babadde 8 Wakiso wane waffe wano 7 Abembali 4 Bujikwe 4 Masaka 2 Bujiri omu Jinja omu Luwero omu Manafa omu Masindi omu Mitiana omu Abakola kubyobulamu 20 oba bayita basawo balwadde COVID nga Kitugumu basawo 9 bamulina Kampala basawo 6 balwadde Arua basawo 2 balwadde Adjumani omusawo omu mulwadde Kiryandongo omu mulwadde Luwero omu mulwadde Dini abasigadde badde batwaka drivers okuva emalaba basatu Busia babiri Mpondwe Eringe Kasese omu Olaba omu Madi Madi Opei ne wavudde omu Owulidde kakati nno era nefaayo n'omulwadde wa COVID omu ono abadde wa myaka 9 okuva Embale district omwendo gw'abantu 20 bweddu byebyo nno ebya COVID baganda bange mufeeyo bannaki obulwadde bwo bwongedde okusembera tukyalaba negative comments abantu bawoza in Uganda no COVID bannange tugenda kufa nkiddingana bana abantu bisatu tuandiseka tugenda ku level z'abasajja bazungu yembadde muli obulizi bitandise okusembera wano abantu nga sento nga homedi abatalina mpisa nga boogera ku corona mugenda kututtisa Bane mufeyo, mloze nyo ku what next. Corona wali. Muchaganye, mucha na negative attitude ku internet yoko. Ne corona agenda kututamba bulira. Anaba gaye tunafa tujja kubevuma. Mwa watu lemeza kakanyaga. Buli muntu lwagenda okufa tugenda bevuma. Mwogera obiku corona. Muganye okukiriza ati corona wali. Muwabiza abantu baffe. Minister leero mchana jenu Luther Chenga yogedeka kaungezi naffe. Na atu gama na woke njini. Bawu lile mbele ba inze. Ngabu uchuli lile mbele ba inze. Baga amadua leo gadjute. Mufeyo. Elampu njiza lockdown ya kia wiki jia.